obudde bwalina era bwateekeddwa okutuukiriza eri omwana we. Kyokka nga tetunnaba kutandika kugamba nti olina obuvunaanyizibwa buno, olina na buno, olina na buno, njagala nsooka okukulagira ddala nti okugunjula omwana buvunaanyizibwa bwo ng'omuzadde, oba oyo ali mu bigere by'omuzadde. Okugunjula omwana ng'omuzadde obanga omulina obanga omulabirira ng'ali mu gw'omulinako obuvunaanyizibwa, buvunaanyizibwa bwo eddiini bwekuwa, era nga bw'oba obusudde n'otabutuukiriza olina omusango era ogenda kuvunaanyizibwa ku ebyo ebimu ku bikolwa ebikyamu omwana byakola nga gwe wali olina okubimugyamu. Allah tabaraka wa ta'ala ng'atukwasa obuvunaanyizibwa obwo agamba nti ya ayuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Abange mwe abakkiriza eddiini eno, abakkiriza omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abakkiriza Quran, abakkiriza Allah abagamba nti mweraliikirire omuliro, mutye omuliro, okubeera nga buli kyonna ekiyinza okugukuyingiza okyewala. Wa ahlikum, ate era mugutiise n'abantu bammwe, abantu bammwe abasookera ddala betwagala okwogerako olwaleero be baana bammwe. Mutiise abaana bammwe okuyingira omuliro, mubeekese okuyingira omuliro, mubeewaza embeera yonna esobola okubayingiza omuliro nga senga baba bakoze ebyo ebitasaanidde ebisobola okubayingiza omuliro, mubibeewaze. Allah tabaraka wa ta'ala bwatyo bw'atugamba, awo obuvunaanyizibwa obusooka kuba bwaga nti wa ahalikum, n'abantu bammwe amakulu, abaana bammwe, bakyala bammwe, abaami bammwe be muyinako obuvunaanyizibwa mu maka, mwe bwe mubanga mutidde ne musaala ku lw'okutya omuliro, ate mutiise n'abaana bammwe omuliro ogwo kwega mubeewaza obutaguyingira, nabo mubagambe basaale, mubaterewo n'embeera esobola okubasaaza. Kyannaku nti abazadde abasinga obungi n'abo abalina obuvunaanyizibwa ku baana bangi bakola ebintu ebyo lwa kutya muliro, lwa kutya kunyiza Allah ekiyinza okubaviirako okuyingira omuliro, naye ate ne baleka abaana baabwe bo ne babitambuliramu. Olwaleero osobola okusanga amaka nga taata ne maama basaala era nga tebalina swale bayitako, naye ng'abaana baabwe bali mu myaka 18 tebasaala, ate ng'abazadde abo bakimanyi nti Fatuma tasaala wa myaka 10, nga bakimanyidde ddala nti omwana wange budala tasaala wa myaka 15 oba 9, kati oba togoberedde ddala teeka lino. Allah aga nti mutye omuliro, mwewala ebibayingiza omuliro, ate mutiise n'abaana bammwe. Lwaki oguma ng'omwana wo tasaala ng'ate okimanyi, ate ng'abazadde bangi eyo embeera bagitambuliramu? Teekawo amakubo gonna agasoboka eri obukambwe direete luvannyuma, naye oyinza n'okusooka okuteekawo amakubo amagonvu omuga nti budala ddala omuntu bw'atasaala ayingira akwegamba, oyinza okumulaga nti aba ajoze Allah. Ng'omuzadde oyinza okuteekawo embeera ebuulirira omwana ono, era enjawulo yaffe ng'abasiraamu n'abatali baddiini eno eri mu kusaala kuno. Omuntu bw'atasaala ayinza okulabikira ddala ng'oli akola ki? Atasaala. Omwana kubanga ab'ennaku zino ndooza n'ab'edda naffe twali bagezi nnyo, era Sheikh oyo naye akikakasa, Sheikh muganda wange kansoke nkuleke naye kakasa nti naffe twali bagezi, naye ennaku zino tugamba nti ab'ennaku zino ate bagezi nnyo, ndowooza olw'embeera y'omulembe okubeera ng'egenze eyina bingi ebigikyukamu. Nolwekyo bw'omubuulira ate asobola okupiikinga ng'omubuuliridde bubuulirizi okusinga bw'ono omukanga obukanzi. Naye bazadde bannange, tulekerawo okuguma nga tulina ebintu ebirungi bye tukola nga tumanyi nti bwe tutabikola Allah anyiiga, bwe tutabikola tufuna omusango, ne tubikola nga birungi ng'abaana baffe bonna tebabikola. Osoma ku Qur'an
Ningu mwana uta jisoma. Nihenga kubuli kumachao, babuli, oina programu ye yokusoma Qur'an. Kubango manyinti, buli nyukuta, ofune mpera kumi. Kubango manyinti bojisoma Qur'an yeno, ofuna mwe mpera. Ningu mwana uo, tasoma Qur'an, kubanga tajimanyi. Kubanga tajimanyi. Kakati, echobu tajimanya, dala buvunaanyizibwa bwani okujimanya. Omwana wo kumanya Qur'an buvunaanyizibwa bwani. Buvunaanyizibwa bwange omuzadde naawe. Omuzadde naawe alina obuvunaanyizibwa ku mwana. Buvunaanyizibwa bwo omwana wo kubeera ng'amanya okusoma Qur'an. Kati buli lw'ogisoma nga ye tagisoma, manya nti wasudde obuvunaanyizibwa ng'omuzadde bw'obadde olina okutuukiriza eri omwana. Bwe kityo n'eswala. Ekigambo kino kinnuma nnyo eri abazadde abasaala ng'abaana baffe tebasaala. Ate nga kinene kingi. Omwana wo wa myaka 10 tasaala. Ngero okimanyi, naye ngero oli mugumu. Oga nti kasitanze nsaala. Ddala oba olumiriddwa omwana oyo n'okutuukiriza etteeka liri Allah waakulagira nti abantu bo batiisa omuliro nga naawe bw'ogutya. Bassebo ne bannyabo, obuvunaanyizibwa bw'okugunjula abaana. Buvunaanyizibwa bwa buli muzadde n'oyo ali mu bigere bye. Nabbi waffe sallallahu alaihi wasallama ng'abutukwasa yagamba nti kullukum ra'in wa kullukum mas'ul oba wa kullu ra'in mas'ul ani ra'iyatihi. Mwenna muli balunzi, abalunzi abatali balunzi bano ab'ente oba ab'enkoko, naye amakulu nti muli ba buvunaanyizibwa. Mulina ebintu bye muyinako obuvunaanyizibwa ebyenjawulo. Naga nti na buli ayina kyalinako obuvunaanyizibwa wakukibuuzibwako ku lunaku lw'enkomerero. Kakati n'atandika okumenya, naga nti omukyalo oli mulunzi mu nyumba ya omwami wo era ojja kubuuzibwa ku ebyo bye walunda, n'omwami oli mulunzi eri abantu bo. Kakati omuzadde, omwami n'omukyala muli balunzi eri abaana be muyinako obuvunaanyizibwa era muli bakubabuuzibwako ku lunaku lw'enkomerero. Singanga mwakola bulungi mujja kusasulwa empeera ennungi, bwe mba mwakola bubi mujja kusasulwa ekibonerezo. Muzimu ku nsonga z'enjagadde olwaleero twejjukanyeeko. Obumu ku buvunaanyizibwa omuzadde bw'alina okutuukiriza eri omwana we, ayyakuuma al-ab biriayati abunaihi min ihtiyajatihim. Taata olina obuvunaanyizibwa okusookera ddala okulaba nti otunuulira abaana bo, okubalondoola n'okubamalira ebyetaago byabwe. Buvunaanyizibwa bwa muzadde, mu bumu ku buvunaanyizibwa bw'omuzadde eri omwana, okumalira omwana we naddala gwe taata, okumalira omwana wo ebyetaago bye. Abaana abo balina ebyetaago mu buto bwabwe bye batwetaagako. Naye abazadde abamu batunuulidde nnyo ekyokulya, emmere yokka. Aga nti sigula mmere. Tyasebo ogula. Ate kakati banneetaaza ki? Sukaali temuli taliiwo nti waali. Naye abaana baffe balina ebyetaago ebirala bye batwetaagako. Nga olubusi tubisuula, kansooke ku baana baffe ab'obuwala. Omwana w'obuwala bwe kaba kakyali kato era kalina bye katwetaagako ddala, kandyetaaze keeyiseeko ekizigo, ndowooza n'ak'obulenzi. Kaakati ekizigo ekyo kituufu olina okukigula. Gwe nga muyinako obuvunaanyizibwa, gwe nga taata alina obuvunaanyizibwa mu maka, ekizigo kibeerewo kubanga buvunaanyizibwa bwo. Omwana ono akulenga feesi ddala esaanidde okutunuulirwa. Wadde kasabuni weekali, fedda twesiganga kasabuni, naye nakakati neewuunya engeri gye kaatunyirizanga. Ate n'okasiigako mu ngalo, n'osiigako ne mu feesi, n'osiiga ne ku ntumbwe. Mukyala eyo twakeesiiganga era twanyiriranga. Naye kati ebyo byali byeyo. Kati ono waleero ayagalayo ku kizigo. Naye obwo buvunaanyizibwa bwo ng'omuzadde. Bw'agenda akula n'atuuka mu kiseera nga ddala atandise okugenda mu mbeera y'ekikyala, mwana wa myaka 9
Bruce batandikira muwendo kusinzira ku bukuru 10-13 buvunanyizibwa bwani omwana oyo kufuna obuntu obwo obumuyambako nga ali mu mbeera eyo yekikyala buvunanyizibwa bwogwo ng'omuzadde okulaba nti ddala omwana ono obuntu buno abufuna atya obuvunanyizibwa bwo bwe kito ne ku baana abalenzi waliwo time wetuuka kati babajja buto nga bambala n'akapale kano ak'omunda abato naye ffe twakambala tumaze kusuumukamu n'oluusi nga tumaze kkakolerera naye kaakati ssaawa zino abaana baffe nga kato ddala bwe kati akalina kubanga akulenga omulembe amanyi nti akantu ako munda kabeeramu kati gwerekagamba buga nti saaguze uniform waguze uniform kituufu naye omwana ono alina okumanya nti akantu ako kabeeramu ate akulenga akamanyi nga gw'omuzadde gw'omubuulidde ekyo era gw'otuukiriza obuvunaanyizibwa obwo so taata olina okuyimirirawo okulaba nti abaana bo bafuna ebyetaago wa taalimihim n'okubayigiriza okubasomesa omulimu gw'okusomesa abaana embeera zonna okusooka okubasomesa eddiini yaabwe buvunaanyizibwa bwo ng'omuzadde oba ali mu bigere by'abazadde bazadde bangi abo abamu tebatuukiriza buvunaanyizibwa bwa kusomesa baana baabwe okusomesa okw'amasomero kyokka wayinza n'okuba nga si kw'amasomero n'awaka wennyini abaana balina bye balina okutusomako oba bye tulina okubasomesaako era nze nina abazadde bangi be mmanyi abamu nammwe mukikola awaka olumala okusaala subuhi abaana n'otuulako nabo n'obaga kaakati tugenda kusoma suratu yasin oba tugenda kusoma kulu huwallahu ahad ddala ogenda okulaba nga waliwo atagimanyi nze lumu gye buvuddeko emabega eyo natuuzaako abaana bange ate basomera mu masomero ga ddiini naye ne mbagamba nti tugenda kusoma surat alfatiha nga njagala bagisomeko ngiwulire bwe bagisoma bwe baba nga bagisoma bulungi tugende ku ndala naye ngenda okulabira ddala nga mulimu ne gwe nali sisuubira nti tagimanyi bulungi nga ndaba tagimanyi era ng'alina ebigambo byaddamu ate ng'alinga eyakimaze ne nga kino naye ensobi ebaddewo kati omuzadde atuulako n'abaana be mu kubayigiriza n'okubayigiriza ebintu ebirala otuuka n'okubeera ng'omuyigiriza n'okusala ekkubo n'omugamba nti kaakati ennaku zino edda ffe twalinga tumanyi nga bwe batuyigiriza okusala ekkubo otunula eno olaba nga teziriiyo n'otunula n'eno n'olaba nga tewali kijja kaakati awo sala naye olwaleero bw'oyigiriza bw'otyo omwana wo naga nti tunula eno n'otunula n'eno olwo sala aa addemuuko ne bw'aba agenda okusala atunuleko eno kubanga yo booda teyeetekera buli kaseera eyinza okubanga ne gye wamaze okutunula ogenda okuddamu okugira bw'oti nti osale busazi ng'etuuse kati ebyo abaana balina okubimanya okukula nga bakugu okukula nga bali shaapu kati okuyigiriza abaana buvunaanyizibwa bw'abazadde kuno okw'amasomero nga tuwaayo fiizi n'okuyigiriza kwonna kwolaba nga kwa kizadde kyova olaba abaana baffe bangi balina ebintu bye batamanyi nga weekanga n'okwekanga noga nti kino omwana nakyo takimanyi kubanga abazadde tebafuddeeyo okubayigiriza era mu bumu ku buvunaanyizibwa bw'abazadde ayyaquuma al ab wal ummu bitarubiyati abna ala al fadhaa'il al hasana mu buvunaanyizibwa bw'abazadde omuzadde alina okufaayo maama ne taata okulaba nga ayigiriza abaana be ebintu eby'omugaso wa makarimi al akhlaaq n'okubayigiriza empisa ennungi mu luganda tebagamba nti mpisa nungi bagamba nti okubayigiriza empisa naye kakati mu kwogera okwa bulijjo tumanyi nti empisa ennungi omuzadde yenna ali wano faayo okulaba ng'oyigiriza abaana bo empisa ennungi njagadde nzikooneko ddala ezo ezeetaagisa okubeera nga omuzadde yenna naddala mu kaseera kano akaholide teyandizirese okuziyigiriza abaana be omuli asidiki amazima abaana bo bayigiriza amazima okwogera amazima n'okugadifendinga n'okugakolerako era ekyo osobola okitandikira kati mu holide wano ogenda okulaba nga ddala waliwo boolaba nga ekitendo ky'amazima tebakirina gw'osobola obbalaba ng'omuzadde wadde nga bato
kajoga munne wako immediately ne kaduka kawabe eri mama oba tata nga ateke kajoze mukubayigiriza amazima n'okubatendeka muganti Fatuma go joze banno go nkulabye nga gokola kuba olusobo otegeera oba olaba ebigenda maso naye ye bwamala okujoga ate nadduka gyakole ki ye defending eno muganti oli mu nsobi busiraamu tebukkiriza kukola bwote n'ojoga ate gwe n'ogamba nti nedda busiraamu tebukigaanira ddala omwana ayige nti amazima geetaaga okubeerawo ku buli kintu so sigeega agakuŋŋaaniddeko abantu abangi oba abantu ge boogeddeko ennyo era wal amana n'okubayigiriza obwesigwa washujaa okubayigiriza okubeera abazira kubeera kireva ekyo kitendo kinene nnyo eri omwana yenna akula omwana wo ayina okubeera nga ali active mu mbeera ez'enjawulo kubanga leero oli naye enkya toli naye waliwo time kubanga lwaki kino twagala tukibasomese ate nga kya ddiini abazadde b'ennaku zino bagonvugonvu mu kusaasirasaasira abaana ensaasira ebanafuya ensaasira etabayamba mu maaso kubanga kati omusaasira ne wotandi musaasiridde naye enkya omusaasira w'oli enkya omuntu anaamusigaza ayinza obutamusobola olwa obugonvugonvu buno bw'okoze ekiggwe bw'omukulizaamu kubanga banaise twagala kubatiisa butiisa naye leero weetuli enkya tetuliiwo naye omwana w'omweyo enkuza gy'omukuza senga enkya toliiwo abanaamusigaza banaamusobola oba ye anaabasobola okuwangaala nabo kati omwana akulenga muzira akulenga oba nkyogere nti nga ali bright akulenga ali active akulenga ali sharp kwegamba eyo embeera nti there is time kwega waliwo akadde nga ali yekka era be baana olwaleero bw'olaba abakuzenga bazira abakuzenga bagumu asobola okuyingira mu buli kintu mu business naye omwana ng'akuze si muzira yeetya teyeerabawo n'awali omukisa alabawo ekizibu abazadde simanyi bwe nnyinza kibannyonnyola abaana mubaongeremu obuzira nga tubakuza okubeera abakugu olwaleero omwana abaana naddala abakulidde ku mirembe egivuddeko emabega nga abazadde tebannaba kubeera nnyo bwe bati basobola okwekolera buli kimu n'okwerandiza era mmwe abazadde abaliwo kaakati mmwe mumanyi bwe mwerandiza okutuuka we muli kubanga mukisobola omwana akeera ku makya n'asalawo nga wa myaka 15 oba 20 n'aga nti ŋŋenda ku kyeyo bweru nga bwe namaze ediguli ŋŋenda ku kyeyo era najja n'asiibula busiibuzi muzadde n'aga nti maama oba taata byonna nabimaze obbikolako mu nsabire ŋŋenze Dubai n'alinya emmotoka n'atuuka ku kisaawe awo waliwo bingi ebikolebwa nga byetaaga obuzira ebitalina mwana ono akulinda obuli ajja okukulinda obulinzi mu buli kimu kubanga tubalina tubasomeseza ne bamalako ne university naye nga batulinda tubafunire n'emirimu naye ng'alina diguli naye nga omulimu ateera akyasuubira mu mami okugumunoonyeza tokuza mwana bw'otyo kubanga mu mateeka g'okusoma omwana bw'afuna diguli kitegeeza nti gw'omuzadde omaze omumulisiza kati awatandi asobola okusimbula buli kimu akituukeko naye ye mwana gw'osanga nga yasomye bulungi naye omubuuza nti kati okola kinti mami tannanfunira mulimu oba daddy kaakati oyo tomukuza kuza omwana anaasalawo naga nti ŋŋenze ku kyeyo bweru nga n'omulimu tamanyi oba gyeguli naye n'atuuka eyo n'ayiyiza eyo ajja okwerandiza nga toliiwo naye ng'asobola okwetwala mu maaso obuzira eri abaana so si ye mwana gw'obuuza erinnya lye ng'amazeeko univasity nga okuliddamu amala kutunula wansi
kwemola nga neduguli ajirina bebana betukuza kati agenda mu office okunonya omulimu n'obubaluwa bwe bamubuuza obadde onoonya oyagala mulimu ki kale gwonna kati bakuwega wakuvuga mmotoka ngaate wasoma bya kompyuta kati omwana bwatyo teyetaaga kukuza era eddiini temuwa maanyi kubanga alina n'okudefending obusiraamu mu ngeri y'enjawulo era abaana baffe tubayigirize adabul kalam empisa z'okwogera bumbimu ku byotalina kusuula kuba ebyo biyinza obutabeerayo ku ssomero naye omwana wo ayogera atya kubanga okwogera kitendo kinene nnyo mu muntu okumufuula omuntu nga bwe mulaba njogera wano abamu ku mukati mwanjaginze dda nga nti talina irimu mutujajinga nga tukutebukwasa emizina nga teyeetegese kimala nga just olaba njogera bwogezi wano nga Seeka yazze okusomesa naye teyeetegese kimala lwa bigambo byange bikoze eki ebifulumye kati ekigambo kinene nnyo eri omuntu ekigambo ye muntu kumpi ekigambo ye muntu kubanga waliwo ne ebigambo by'omumanyi omubigamba nti lisanu lufata nisfu wa nisfu fu aduhu nti olulimi lw'omuntu luno lwolaba kitundu kwegamba lw'ekitundu kuye nga bw'onoosalamu omuntu yenna bw'otyo okumupima nga omuntu olulimi lwokka lwokka lukola ekitundu kiramba ate wa nisfu aduhu era kitundu ku ntegeera ye bwe biba bitandika ebigambo bino bye njogera biga nti waka inun tara min swamiti laka mujibu ekintu ky'olaba mu muntu ng'asirise nga tannayogera embeera gy'omulabamu ebeera ya kumuwa kitiibwa nakumulabanga bwali ddala nga ajjudde naye yagamba nti ziyadatuhu okusigala ng'okyamuwa ekitiibwa ekyo ky'omulabamu au nakisuhu oba okukimujjako fitakallumi kiri mu kwogera kigambo bw'ayatula n'oga nti obwedda ekisajja lwa bunene naye tekiina magezi kigambo obwedda tumuyita muntu era nga Seeka baga nti obwedda tumuyita muntu olwogera ebigambo nga nti sajja obwedda kiyaaye naye nga tababuulidde naye kasita ayogera nolwekyo okwogera kinene eri omuntu naye omwana waayogera atya faayo nnyo ku kwogera kw'omwana wo kubanga okwogera kinene eri omuntu abantu bangi babalesaawo nebaga lwanjogera nebaga ti oyo muleke olw'enjogera okwogera kukola sente ku TV kukola sente abantu bakulyamu sente mu rediyo n'abalala boogezi ba bitongole lwa bwogezi okwogera kinene eri omwana wo naye ayogera atya tandika okumukookinga namuga nti gundi nedda nze nina omwana munsonyi wakukyezaako naye tusoma yagenze okukomawo ku ssomero nga buli kigambo ky'omugamba amala kuyitaba nomuga nti gundi genda okole ekyo naga ate ng'awulidde agenza okulaba ng'akiddiriŋŋana nnyo ne muga no embeera gyejeemu ey'okubeera nti omuntu bw'aba alina kyagambye omala kuyitaba okusooka ate ng'otegedde kati oyitaba ki naye nga sigamba nti akola kinene nnyo ekibi naye ako kokka nze ndaba ng'era si katuufu lwaki ayitaba yitaba bw'atyo nga amala kuyitaba kati n'abammwe balina obulala bwe bakola abalala tebagumiikiriza bannaabwe mu kwogera bw'atandika okwogera ye yekka yekka yayagala ayogere gye bali mu maka gammwe yekka yayagala ayogere buli kimu yakimanyi era n'ayogera nnyo banne bano bonna n'abasaanikira kaakati omwana gye bujja mu maaso eyo mu lukiiko nga bateesa okusondera munnaabwe afumbirwe ajja kubatawaanya n'enkiiko endala beebo boolaba nga ye ekirowoozo kye tayagala kiddibwemu kubanga yakula ng'amanyi ye yekka y'alina okwogera
So adabul kalam mpisa mukwogera eri abaana tuzibayigirize mu kaseera kano. Wal mujalasa adabul kalam wa adabul mujalasa. Mujalasa kwe kutuulamu. Ne wabawo ensonga ne muganti abange waliwo ensonga mujje. Mujje tulabe ki tukole tutya. Abaana bo balina okuyiga empisa ezo ng'okyaliwo. Ng'ate okyabalina mu control. Nti batuulamu ne badiscussinga ku nsonga ey'enjawulo. Kubanga enkyanga toliiwo abaana bo bagenda kukaluubirirwa okweyunga n'okuyunga Oluganda bwe baba nga tebamanyi kutuulamu. Era be baana be tulaba olwaleero nga bwe batuula nga balina ddala embeera ebawaliriza batuule bayomba buyombi. Tubalaba ffe mu sifiru ly'eno okubuuza Sheikh Lugoloobi oyo obanga abaana tabamanyi oba talina families z'amanyi nga tezisobola kutuula nga zirina n'ebyomugaso senga ziba zitudde bye zandituuseko naye nga tebasobola kutuula buli omu ali ku famire ezo tuzimanyi mu bwayimaamu wano we tuli. Naye ababo bo enkyanga w'oli obanga toliiwo bo banaasobola okutuulamu kubanga kiba na kya mugaso nnyo nga ne w'oba w'oli. Tulina families ze tumanyi ezaakula nga abaana bamanyi okutuula ne bakola ku nsonga nga ne maama ali wali ne taata ali wali nga tabalinako naye nga kye bakola kiri mu buvunaanyizibwa bwe naye olw'okuba baakula ate ne bakula n'ekitende ekyo eky'okutuula bamukolera omukolo nga ye bamwebuuzaako bwebuuza ekiba kibalemye bonna ne bagukola ne bagumala. Ababo bamanyi okutuulamu obukulu bwakyo. Nina families zemmanyi nga zaalemwa okugabana ebyobugagga byazo taata waabwe bye yaleka lwa butamanya kutuulamu. Waliwo famire emu n'ebimu bitandise okwonooneka n'ebimu babibba naye nga buli lwe batuula babiteeseeko bayomba buyombi ne bavaawo nga beesonga mu ngalo era ne bagenda ekyo ne kiggwa ate ne balinda olulala lwe baliddamu ebintu ebimu bibafuddeko n'ebimu babibabbyeko kubanga ekitendo ky'okutuulamu tebakimanyi naye nga kinene era Allah tabaraka wa ta'ala yatuuka okuleeta omusajja mu Qur'ani ataali nabbi ataamanyibwa mu baswahaba nti yali swahaba w'amaanyi naye Allah amuleeta mu Qur'ani ng'amutuleetera ng'ekyokulabirako olw'okuyigiriza omwana we okutuula okutuulamu oba olw'okutuulamu n'omwana we. Wa idh qala lukumanu libunihi wa huwa ya'idhuhu jukira akaseera lukumani bwe yagamba mutabani we wa huwa ya'idhuhu ng'amubuulirira naye yamuyita n'atuula naye n'amubuulirira ebigambo byali bingi. Ababo ekyo nakyo bakiyige kati oyo omwana tasobola butamanya nti okutuulamu ne mubaako bye mwogera kirungi aba akimanyi. Adabul mujalasa mpisa z'okutuulamu ate muzo mu kutuulamu okwo nga bamaze okumanya obukulu bwakyo bamanye n'empisa ez'okutuula nti bwe muba mutudde ku lwa miitingi ya kusonda sente za mbaga owuliriza ku banno wadde gwe obasinga sente kubanga abamu bwe era olw'obutamanya mpisa z'akutuula ekirowoozo kyayagala kibeere kiragiro era olugiro geno kulanga yekyankalanyaga nze mbavuddeko mu byekolere kubanga waliwo aleese ekirowoozo nga tekikwatagana n'ekikye tamanyi kutuulamu. Adabul mujalasa wa adabul isti'idhan obayigiriza tubadde tujja bwe tuti waliwo mukwano gwange ankubidde essimu nga neiba we bwe yayagadde okuyingiza amasannyalaze yaleese ekikondo ky'amasannyalaze n'akisimba mu poloti ye ono waayina tageti wennyini nti wajja okutunuza ennyumba ono we yaleese nga kirina mu poloti ye siga nti oba kiri ku kkubo n'akisimba mu poloti ye nga tamugambye naye ono bw'abadde ayogera abadde Sheikh naga nti Sheikh olw'okuba neiba wange ate ne ku kyalo ffenna twakasengako mu butuufu nandimukkiriza naye n'ataŋŋamba
era ye kisinze okumuluma butamusaba rukusa kuteeka awo kikondo aga era ndabadde nja mukkiriza naye yandinsabye akiddinganye nnyo ekigambo ky'okusaba omwana wo kati oyo bwatyo kubanga muntu mukulu alina n'abaana kati abaana baabayigiriza ki oba oyo bwatyo yakulanga amanyi nti okusaba olukusa kya mpisa za busiraamu paka nabbi yatuuka sallallahu alaihi wasallam n'atuyigiriza n'okusaba olukusa lw'okuyingira mu nju aga nti al isti'idhanu thalatha okusaba okuyingira kwa mirundi esatu okonkona mirundi esatu fa in udhina laka bw'oba okkiriziddwa yingira wa illa faruje bwe kitaba ekyo ddayo mirundi emeka esatu kuyingira buyingizi mu nju busiraamu nga bwe kitusomesaako omwana w'amanyi batusanga mu bisenge nga twetemye ne sipeeya omulabiraawo ng'atuuse tamanyi lukusa lwa kuyingira mu nnyumba ate nga balina okuyiga nga ffe tubayigiriza ng'abazadde ekikondo yakitaddemu poloti ya munne poloti ettaka ly'omanyi nti n'awagenda obugenzi ekitooke nga ttaka akakatundu kokkaako omuntu ajjayo ejjambiya naye ggwe n'ojja n'oteekawo nga munno tomugambye ate neeyibawo raiti ya gwa neyiba togikuumye istiidhan abaana bayiga empisa z'okusaba olukusa wa adabu ttaam ne bwe nnaakoma ku kino mpisa z'okulya ffe tubeera ku mikolo naye abantu bangi tebalina mpisa za kulya olusi ffe tutera kubeera nnyo mu madiiro ne seeka lugolobyoyo abaseeka lugolobyo ba mu madiiro tebabeera wali ku layini naye mutuula mu ddiiro eryo n'otunuulira empisa z'abantu mu kulya n'otya n'okutya abantu baswalira mu kulya naye ng'ogenda okulabira ddala nga mu butuufu wabulawo ekirungo ky'omuzadde okumutegeeza nti tobuguutaniranga byakulya topapiranga byakulya oluusi waliwo ne mu bifo mwe tugenda nga bategese buli kimu ne bakuwa omukisa weerondereko ky'oyagala oba oteekeko ku ssowaani naye oyinza okulaba omuntu nga mwenna obunene mu bwenkanya naye najjuza essowaani ng'oyagala mubuuza nti ogenda kulya naani kwegamba engeri gyagijjuza ng'olaba sirye yekka ayina ekirululuulu kino n'atuka n'atuula wali n'alyako byali paka kubanga olubuto lusigala lwe rumu wallahi n'akoma awo nga gamuwedde mmere n'agirekaawo n'adiibuuda.